agamba nti ekisooka kyeyakoze ekyokwetonda kyekisinga kyekirungi waliwo ebyokutereezamu kukwata emirimu gyolowooza nti onaagisobola enatlist gyekitandikira yakoze eki kyetonze kyanowooza munawe buli amu abantu apoloji yabannayuganda abamusinga eriwala so tuwaikibenda enda nayimbira ab'e Masaka kino kitegeeza ki eri abayimbi naddala aba breaking the through mu COVID-19 emirimu tukyagyetaaga okitegeera so nkitegeera palaso nti emirimu gyabadde mingiko n'atasobola kwasaganya birala naye yakikute bulungi nnyo yeyo generation empya okitegeera tuli babuufu abawagizi baffe tubaagala tubawa ekitiibwa so kyakabinyo muganda nga kyakoze namusiimye abaimbi tukyainoonoonya emirimu nze nange nsobola okuba nkeera enkya nga nze ali mu kifo kye naye tulina okugezaako okulaba nga tubalansi nga bafaani baleme kubeera disappointed abamu bayinza okwonoona ekifo ky'omusajja okitegeera ensonga y'abatuomo tetulengedde bakatuta naye tulaba basinze nnyo okuleeta abanaigeria wanewaku nga nokusooka okusooka okutunula abaana bewanabewaku abo be batono abatubuukinga be basinga obungi ababuukinga abanaigeria be batono naye abasinga otubuukinga bannayuganda so temugweraliikirira ngenyinza okutira abayimbi bwe baleetaano omunigeria mwena musaba sente zezimu ze basaba bajja bavaako kaakati awo omanyi guno ekigambo tono kyeyagamba